agava mu nkubo gagamba nti president yandibanga abayise yene Oranya basinkaganemu bawayemu asinkane nabo bombiriri bonsature ye president Kadaga ne Oranya yes basoke bogeremu bawayemu naye kisoka lwaki president yandi yagadde okubasinkana ababiri ekisoka kikutegeeza nti Kadaga bwe ruba olutalo kumpi alinga yarumaze da kurulinyako kumfete yes manyi president oyo nzogwe ogwe nali manyi bwaraba nti ekyabaddeko kiganide ddala ayanguwa mangu okwagala okukola reaction naye ng'azikiza omuliro tayagala nnyo omuntu amuswalize ddala wabula okubayita kyamaze dda kuzuulibwa nti Kadaga eggwanga kati era bwe baba muyise n'agendayo bamutidde olunaku lwe olw'okukola kampeyini kubanga ataraga eggwanga lyonna kati no mu weekend gye twakakuba amabega abadde Karamoja n'abatamanyi byabufuzi ne bamusekerera kumba toye odala ba future ye in fact ne Kadaga kati olutalo olwa Kadaga lulanze nnyo aba NRM bandijukira nti banange Kadaga ono yandeba n'akakwate nekyagula nnyo ono kubanga bwe yagenda n'agamba nti ono kati no mu parliament atabanuupu gwe bawagira struggle Kyagulanyi gyakulembeddemu ekyayinda era ng'oraba munyenye nze sinabakulaba wonzikiza mu kkubo lya Kyagulanyi wakyalikiriya weewaawo nti state egezaako okulinyigiriza kiki ekiri mu parliament Kyagulanyi ekyeyetanira Kyagulanyi yeetanira obukulembeze bw'eggwanga yabwesimbako n'abuwangula ne bamunyaga akyali mu lutalo rw'okumunyaga akalulu ke kati oraba diversion oraba bwe baagala kutuwugula fena tukyali mu lutalo olw'okununula obuwanguzi bwaffe kati nga bagamba nti ate agende mu kafu nti Segirinya bw'aba n'aba mugyeyo kuwuddisa abantu ekyembabuuza mu parliament kiki ekiriyo waliwo omwana munnamawulire gwemanyi kirabika naye mugule y'omu ku babadde batambuza propaganda ey'okugamba nti ababaka nga 11 n'okusobamu abanu nti bava mu Kyagulanyi kati state yebakozesa bwe twabakuba ne tubateeka ku ttaka kati ekyo bakivuddeko kati beesigamye ku bipapula weewaawo ne bigenda mu ggwanga kati olutalo lwa speaker ffe nga ba opposition twaruyingiddemu yes kubanga abantu bano bw'obaleka ne beefuga buli kamu gwe n'ogamba nti kookole ebibyo tulina kulwanira on all fronts buli wamu amaanyi gaffe gona we ganaatuuka totyanga kugezaako Kyagulanyi is a very good example, best example of any struggle actually. Buli omuntu tosanidde kwenyooma mulabire kweji yava mu ghetto esaawa eno yayogerwako mu nsi yonna nga Munnayuganda yava mu ghetto yayogerwako yanyweseza omuntu wamwe gwe mugamba nti amaze emyaka 35 Mr. Museveni yamunyweseza amazi. The head of state came out openly and said that he is the one who ordered the operation of kidnapping. For him, he doesn't call it kidnapping. This is also very interesting. That it is simply arresting. Abantu baffe bakyapookya abamu bakyali mu dungeons mu bigo down mu gye babakwese abalala bakyali kitalya abalala abatonotono kati batandise okubakwata ne babasuula mu bibira babaleeta ne babasuulawo mu kitoogo oba muki ne babalekaawo. Okay, bana Flash Channel Uganda mwebale kwekumira kumpoza ffe tusiima nnyo tusimira ddala nti
mwatufula kye tuli kuba nti batusaka amawulire aga buli ngeri, amawulire agakagwawo era ate ogasunsula. Yoyo mukulu ya Lugaba omugwe mwayagala ku mukutu guno nemuse n'okutwaliza wamu mikwano gyaffe n'abali e Bulaaya twatumiddeko, abali mu Kampala, abali mu East Africa, West Africa, North, wenna wonna we muli tubatumiddeko ate mwebale kutwagala. Ne bannayuganda bannaffe abali mu diaspora namwe tubebaza nnyo nti Uganda chose you. You did not decide to be there, but Mwasalo Uganda yabazaala, you are there because of Uganda. So for that reason, thank you so much for being proud as Ugandans. Now at the moment nti issues eziri mu ggwanga nyingi nnyo naye tutulabayo kwezo is very catchy to the public. Era twakalaba no Bobi Wine yafulumako ebweru y'eggwanga ate nga okufuluma kwe nga tugenda towards okulayira. Mu kulayira okwo ate mulemu n'embiranye eya speakership ate yo enyenyetidde. Mu kunyenyetira okwo empologoma ebbiri Olanya awamu ne alitwala Rebecca Kadaga lwaki tebatiisa ne bafu. Anyway, tetubimanyi, I will not repeat everything. So for that reason netujja kuba mukulu ya Lugaba atuwulire lwaki embiranye nyefuuse ya tabu esinze n'oba kifo ky'oba president kana abantu batabuse omu Kadaga ate mbu president ayitaga sibitegeera. Kofe mukulu ya Lugaba ajja kutunyonyola osibita sibo mulungi mbaramusiza ekintu ekyo twakikoba ngambe twakigandawaza nubwo bangu uri bubo rikundira umuntu akubuza no gamba osibyo tandi burungi nubwo sanga mwana wato nga ngo mucyara n'umwami bakamara kuyombaho awaka ogamba mwasuze mutya buri muntu adamunti burungi atenga bali bubi so bakava mu ngumi cye kimunange siri burungi umugongo njarwanagana nabwo neba doctor bakore ikisoboka kuraba ntimbera burungi echo owentuse ndowoza ba doctor bajya kisobora nawo abaturaba n'abaturiza ekisoka kansoke mbawe ko buntu butono obukwata kunupu ekisoke ngambo ezibongesebwa nga bagamba nti Kyaguranye kuruno ntengerije ejataye simba kubwa MP nte Segirinya bwe banamujyayo ntate Kyaguranye agenda kubwa MP Segirinya mwabadayisinge yusi abana Uganda munansonyi okukozesa ekigambo kino abamu bakora ibintu by'ekigwagwa nibogere by'ekigwagwa Kyaguranye sentamu tachali ku level ya MP nchidamu Kyaguranye sentamu tachali ku level ya MP presidential material onu presidential material nemwe abana Uganda abamu mwabachi bachi mbayiso urusa abagwagwa nupo yabatuka wano kati buri muntu anyonya no kusingira dara abatawagira nupo banyonye ngereje bananyika ekibina cyano kibabuze kati bogere byo basanze n'abantu abakuru n'abana byawufuzi no uranti kakati Segirinya bwanavayo Kyaguranye yagenda kwesimba wali kamba buze mwe abantu mwe kiki ekiri mu parliament Kyaguranye ekiyetanira Kyaguranye yetanira obukulembeze bw'egwanga yabwesimba ko nabo wangura niba munyaga acyari mu rutaro rwo kumunyaga akaruruke katoraba diversion orababwe bagara kutugura fena tucyari mu rutaro urwo kununura ubwanguzi bwafe kati ngabagamba ntate agende mu kafu Segirinya bwabana abamujeyo kudisa abantu ekemba buza mu parliament shekiriyo ekisoka kazibe sente kwanga abamuche badukirirayo sente wewe nti waliyo bukulembeze n'abamu abasingo bungi badukira rwa sente meka eziri mu parliament Kyaguranye ezatalina obadatasavura kufuna Kyaguranye ngali nababaka mu parliament nkaga momu esente mumanye zagenda kufuna zikubisa mwe ziri mirundi rufukunyi n'abantu tibakimanyi ekyokubiri Kyaguranye ku level yo eri international
takyasobola kubulwa funding mu Uganda n'ebweru. Tolaba bwe badobuuza ku bantu b'ebweru, abantu b'ebweru mbagala nnyo. Weewaawo eno gavumenti eno tebalabawo mu njogera enyangu. Constitution abantu twasala amagezi ne bagikyusa, nabo balina okulonda omukulembeze waabwe. Naye ngero ono gye yamanya ngamba president gye yamanya nti abantu b'ebweru bonna abasinga obungi bayinza mutamuwagira. Electoral Commission yagamba nti tulina sente zitegeka akalulu k'okulonda ebyo. Temutuwa ba funders. Ate nga ekyo kyo in fact nkimanyi nti bakigendera bugendereza. Kubanga ebweru bwe baweerayo abantu 1000 ojja kusanga nga 9 bali wagidde Kyagulanyi. Kati ekyo kye baatya. Naye nga mwana wattu mu economy yaffe ya Uganda abantu ab'ebweru bebamu abagiyimirizaawo. Last time I checked bali batuwa kumpi billion 1.5 annually. Emyaka nga 10 emabega oyinza kusanga kati nga bali mu 2 something billion USA dollars annually. Oyinza kusanga zakwezidde nesatu kubanga abaana kata abayingidde ku kyeyo bangi. The other time abo bantu bali tibaliwo. Era bw'oba oyagala kumanya Uganda engeri gyebonaabonamu, gwe keera bukeezo yite ku migration. Line eva saawa 12 z'okumakya wona bw'olaba abaana abakulu abakazi abasajja nga bali mu line baagala passport. Golowooza baagala kuziteeka wansi wabuliri. Baagala kutambulamu badukena kwa Uganda. Yes. So abantu abo gwe batuuka ebweru bamanye kiri wano. Naye mwana wattu gwe batuuka eri ate tibeera biragwanga lyaffe. Buli kasente ke bafuna ate basindika eno ke kamu akayimirizawo economy. Abantu bwe batu government eno tiyandibeerabidde mu ngeri efaanaganako bweti. Now ekintu Kyagulanyi baleke kutuwugula, baagala kutuwugula. Kyagulanyi abantu ba wano ab'ebweru basobola nubwo atabasaba basobola kumuwa sente ezayagala nubwo atabasaba. So ekintu kya parliament muleke kutuwugula. In fact propaganda eyiseewo egenze, waliwo omwana munamawulire gwemanyi kirabika naye mugule y'omu ku babadde batambuza propaganda ey'okugamba nti ababaka nga 11 n'okusobamu abantu nti bava mu Kyagulanyi kati state yebakozesa. Bwe twabakuba ne tubateeka ku ttaka kati ekyo bakivuddeko kati beesigamye ku bipapula. N'okubipapula nabyo tujja kubawangula. Abalamuzi bayinza kwekubaana naye bayinza kutya kwekubaana. Kujja kwekyengerezaako okutereeza n'akizudde twanyonyereza omuntu eyawaabidde Serukenya n'agaana kubanga twabadde tumanyi nti abanuupu bye bawaabidde banuupu banne bonna. N'agaana nti ye tabimanyi. Kitegeeza waliwo omulala awaabye. Twakitegeddeko ne Ssenyonyi Joel naye yamuwaabidde si Kakande owa nuupu. Era waliyo oba muyindo oba muzungu eyaramwesimbyeko yafuna n'ekifundoozi oba kyakuna oba kyakusatu yawaabidde Ssenyonyi. Kati bw'olaba omuyindo oyo omuzungu oyo ng'awaabye ng'omanyishe nkugamba nti bamafiya mwebali at play. Kati bw'obanga wakwata ekyokusatu bayinza kusalamu abalamuzi ba wano bayinza kusalamu nti weewo wali wakusatu genda ddala mu parliament. Wano mu ggwanga lyaffe wano teri kitasoboka n'okusingira ddala gekibeera mu kooti za Uganda. Teri kitasoboka. Bw'olaba nga Supreme Court judge baali katono Chief Justice amukube ajewo amasanyalaze ne tenta agijewo ne fayira agibbe. Kiki ekitasoboka? Buli kimu kisoboka mu Uganda, si mu kooti wokka n'awalala wonna. Then ekyokubiri abantu baffe bakyapooca
abamu bakyali mu dungeons mu bigoda mu gye babakwese abalala bakyali kitalya abalala abatonotono kati batandise okubakwata ne babasuula mu bibira babaleeta ne babasuulawo mu kitoogo oba muki ne babalekaawo kati mu wiiki eno gitwaka kuba amabega eshotera basuddeyo 17 babaleeta oba kiro ne babasuulawo obusuuzi mumanye mwe gye mulaga bwabali ne beddirayo kakati oraba abantu bali mu gavumenti nze eche oba kiki simanyi ekyatuuka mu bantu abakolera President Museveni be bamwe abatugamba nti abantu bonna abakwatibwa CCTV cameras ze zaabakwata nga bakole fujo kakati bwebanga mulina obujulizi bwa CCTV cameras ate be mubasuula mu bitoogo CCTV cameras ziba zibadde ki muba mwabakwatira ki oraba nti kati batandise kwekuba endobo ebyo tubagamba nti abantu bano mwabakwatira bya bufuzi kubanga tibaronda Mr. Museveni baronda Kyagulanyi mubaranga buranzi bya bufuzi kati kituukiridde ekyokubiri atabe mutani musuure eyo mu kibibira bwebanga mulina obujulizi lazima mulina CCTV footage ekyokusatu twamaze okukizuula nali mu studio emu n'omusajja omwe yawambibwa nga wamuwakiso yatugamba bwati nti babakwata ne babambaza akakofiira ka red ne t-shirt ya red za people power ne babagamba mukole bwe muti ekikonde bakube bifaananyi ne babakuba ebifaananyi bye bakozesawa mu kooti maasho omuwambe tiyatya nga tuli mu studio emu tari ku BBS kanjogere nga tatidde weewawo kata batandise ndowooza bwe barabye abantu bebatta wango oyo bamujja mu Barak Sekakiri Segona yamujjayo yamununula bwe batandise okulaba abantu abavaayo nga boogera ebintu bingi kati abebatta ne babaleka ne babasuula mu kibira baba babakuutidde teri muntu n'omu akugambe kyabadde eri waliwo gwe nalabyaga ngamba nze ndi bulungi twabadde twerira nabwerizi nkoko yokka gye tubadde tulya babagamba temwogera yes nga kikutegeeza babagamba nti bwe munaayogera tujja kubaddamu naye oyo naye yalimba bubi twabadde tulya nkoko n'abakutwalayo tibasobola kulya nkoko eno gwanga lowooza gwe lirimuwe kati tumanyi n'abakutwa kati magye ge gabakwata tisi kyankiso bwe tugenda mu Baraks kyemisana balya nkoko sikawungana bijanjalo kati mwe bakuteera babawe enkoko so ng'oraba engeri gye babakokingamu bandi nga babagamba bugambi nti gwe munayogera kino tubaddamu munange bw'oba owonye eri olaba twogerera wano omuntu atali mugumu tosobola ogambo ti wayi kasita nawonye naye waliwo abasiba enyamalo eyajja nga yenna bamukubyakubye talina nagatuula ye yayogera buli kimu kati oyo abatakyalina kyatya yes akati natyo mpozi omutte busa ekisembayo bagenda kukwata Nyanzi mukulu wa Bobi Wine nadduka naye ne bakuliita n'omwana adapted son gwe basangayo omwana wa myaka 15 n'olwaleero tetumanyi omwana we gyali nze ekyo neebuuza abo bantu okubakwata ne mubakwekeeyo nga mulina CCTV footages muba mwagala tukole ki CCTV footages kyekyali badde kiyimirira gavumenti eno kubanga abasinga obungi mu Uganda nabo titwagala fujo bweba nga bakola fujo bw'omuteeka mu kooti n'oleeta CCTV camera footage n'ogiraga ensi obujulizi bweraga weewaawo nti CCTV footages ezimu ziyinza kuba manipulated ekyo kisoboka nzijukira okufa kwa Ziggy Wine
nga niberete sa kantuntu bwe twabafubutura nakatorwa lero tibadanga kujireta uyu mwana yatibwa ekirara tubasaba footage CCTV footage z'abantu bafa bazenga batibwa ekyo kurabirako ekyalita agambibwa nti motoka ya polisi ya mulinya we yamulinyira nga CCTV kamera ziziryawo tubagamba nti bwakiti muzireta nti timwali muri yanda kati bano abe bakwata kurwaba imisango ejabwe amanda gari mugona katukirize but where are CCTV footages zirudawa mukoti nobwe bari sabye in fact bwe banga muri no bujurizi nobwe bari sabye bagende mu high court basabye bill timwari bafudeko mwari kubanga imisango jona teri misango gutawebwa bill jone je baba kwatira wewe mumipangirire nobwo gipangirira nobwo muteka ku treason nobwo ukora ki umuwa bill nerwashi mubaganye okugenda mu kote za burijo ni mubarekeri mu koti masho so ebyo byembade njagara okuburira kwa bana Uganda nti titugwa mu manyi tugende mu maso nga tubanja abantu bafe nokusingira ddala abantu bafe bano abe bakwata be basekwase kudde nga bakyali mu bigundi mu bidanjonies tugende mu maso tubanja abantu bafe batwalibwe mu koti bwe tubanga mu manyi nti turi mu nsi erimu mulimu akaitibwa ayota of democracy. Yes, kakati mkulaga nga tunagenda ku point endala. Abantu nabakwatibwa under this regime. Do you think the authoritative officials are they aware of the actions that are taking place in this government? Ebimuti babimanyi. Who should inform them? Naye kasita president yavayo n'agamba nti the one who sanctioned the operation. President Yawamba. Yes. The head of state came out openly and said that he is the one who ordered the operation of kidnapping. For him, he doesn't call it kidnapping. This is also very interesting. That it is simply arresting. No, ojitota arrest. Omuntu nomukwata abewabwe no gende ekiro no sambe nyiji no mujja yekiro abamutute tobamanyi ne bamutware jotamanyi namara ya wiki 2-3 omwezi 2-3. That's kidnapping. That totally kidnapping. Yes. Na nze ekyensinga okutya nze nti ebyafaayo president yavaayo mu lwato n'agamba nti nze nalagira yes chovoraba abantu banja basinga mu government ebintu bino babiwulira buwulizi naye samusakozi ni the army be bakimanyi president be yatuma boka president bw'abatadde operation abasinga obungi bajehepa baje tobuuza na kubuuza oraba ne minister of internal affairs yarabyetadeko ngalina ne bamuwane list 17 bamuwane list nagamba ntabagala kulaba ku bantu ba mujje natuwane je tura ngalimba nayogerera uningama nto yalimba nikizuri bwanti ayara alimba era abantu bali mu dungeons mu barracks za maje kati police yebe twara kurambuza abasibe ba maje mu barracks ate minister yesimwe wunya Jeje Odong ekita abakaze cyari entebe nga basara mu bitundu by'eshamba parliament yamuteeka kuninga Jeje Odong nga bagamba nti jango tunyonyore kiki police badde ki abantu bafe nga bagwawa abashara bafe Jeje bwe yatuka mu parliament mayebwe yabagamba nti kusinzira nge buge tunyonyereza nkizude nti abata abashara bafe mwande bamu mulimu na Illuminati yajimayi befanana kati sichima nchachinyoneza sichimanyi oba Illuminati chechi kufuru ya parliament yatya so omuntu afanagana ku bwatyo olusi bantu bebakozesa naye ekisinga obukuru ebibyo nanga biberawo tubere focused and committed to the struggle tubere committed to the struggle tumanye
ekyo tulwanirira weewawo nebigenda mu ggwanga kati olutalo rwa sipiika ffe nga ba opposition twaruyingiddemu yes kubanga abantu bano bw'obaleka ne beefuga buli kamu gwe n'ogamba nti kookole ebibyo tulina kulwanira on all fronts buli wamu amaanyi gaffe gona we ganaatuuka totyanga kugezaako beera nga n'obuvumu kugezaako bwetu abantu bwe bajoganga Kyagulanyi omuntu yakamala emyaka 3 ng'ali mu palamenti ng'owesimba ku bwa pulezidenti rabe kye yabakora in fact ekya Kyagulanyi kikuwa n'obuvumu Kyagulanyi is a very good example, best example of any struggle actually. Buri omuntu tosanide kwenyoma murabire kweji yava mu ghetto esaawa eno yayogerwako mu nsi yonna nga muna Uganda yava mu ghetto yayogerwako yanyweseza omuntu wamwe gwe mugamba nti amaze myaka 3 Mr. Museveni yamunyweseza amazi alinga Hassan in fact kino nakyo kankibabuulire mu nsi yonna teri mukulembeze yarafuze nga tasoose kunyomebwa buli muntu basooka kumunyoma nti Kabe Obote yanyomanga Mr. Museveni yamunyomanga nti ako ka Museveni tujja kukasanga eruwere tukalekeyo in 5 years nikamuteeka ku ttaka naye ono myaka 3 ngali mu parliament emyaka 3 gyokka ngali mu parliament era bawatuuse eyo ntandikwa tesangasangika y'ebyobufuzi kyovora abantu beewuunya nti yandeba definitely erimu Katonda oba n'ebirala n'eddogo kyogere sekitegeeza principal feto mwali bamwe eddogo ne Katonda anti no mu nsiko era aba National Resistance Army nabo bakoleranga ku ddogo ku mayembe Rufai nga waliwo abamayembe waliwo n'abemundu ngazo nebagamba emundu ejembe ejembe lite mundu ekyo si kimanyi nnyo naye nga ekyengezaako kubagamba nti struggle Kyagulanyi gyakulembeddemu ekyayinda era ng'oraba munyenye nze sinabakula bawunzikiza mu kkubo lya Kyagulanyi wakyalikiriya weewaawo nti state egezaako okulinyigiriza now olutalo gwe tuyingiddemu nga opposition olwa parliament abantu abamu kino kintu tebakimanyi ate olwaliwo kantu wali mukisa guno okubanyonyola lwaki opposition n'okusingira ddala NUP yayingidde mu lutalo lwa parliament ng'ewagira omu ku bantu ba NRM kati ate njagala kuddayo kubajukiza Kyagulanyi ebyo yakolanga mu kampiini ne bamusekerera naye ate ebyo byavamu ebibala eby'amaanyi Kyagulanyi yatuuka ku Boko n'awagira mutabani w'omugenzi Ayume nibaseka ekyo yaliko tebakimanya bwe yatuuka Busoga n'awagira Kadaga nibamusekerera Busoga yonna Kyagulanyi yagiwangulira ku bitundu 75 ku buli 100 ne Kadaga waali yatuukayo n'agamba nti ono senga waffe mumuwe n'abatamanyi byabufuzi ne bamusekerera kumba toye odala ba future ye in fact ne Kadaga kati olutalo olwa Kadaga lulanze nnyo aba NRM bandijukira nti banange Kadaga ono yandeba n'akakwate ne Kyagulanyi ono kubanga bwe yagenda n'agamba nti ono kati no mu parliament ataba NUP gwe bawagira Kadaga ngomukaza so olutalo lunyinyitikire lwa mutawaana ebinaavaamu Katonda yeka yamanyi agava mu nkubo gagamba nti pulezidenti yandibanga abayise yene Oranya basinkaganemu bawayemu asinkane nabo bombiriri bonsature ye pulezidenti Kadaga ne Oranya yes basooke boogeremu
bawayemu naye kisooka lwaki president yandiyagadde okubasisinkana ababiri ekisooka kikutegeeza nti Kadaga bwe ruba olutalo kumpi alinga eyalumaze dda kululinyako kumfete yes manyi president oyo nze ogwe naali manyi bw'alaba nti ekyabaddeko kigaanidde ddala ayanguwa mangu okwagala okukola reaction naye ng'azikiza omuliro tayagala nnyo omuntu amuswalize ddala wabula okubayita kyamaze dda kuzuulibwa nti Kadaga eggwanga kati era bwe baba muyise n'agendayo bamutidde olunaku lwe olw'okukola kampeyini kubanga ataraga eggwanga lyonna kati no mu weekend gye twakakuba amabega abadde Karamoja nga elected members ababaka abapya bakalondebwa basisinkana bonna bayindosinze nti gwe twagala Kadaga abantu ogamba nti ababaka bapya naye bali informed politically bamanyi kiki ekigenda mu maaso ekyokubiri Kadaga ono bamulabamu nyinza kuyita obwana lukalala naye bamulabamu some kind of resistance ate teyeri antama resistance ate mwana watu bwabanga resistinga mwali musimye mwaba NRM abayambye nnyo kubanga ekibiina bakiyita batya NRM National Resistance Army National Resistance Movement. So when she resists she's on the principles of the ali mu kubo lyamwe eryo tasobola resisting ebichamu ebyalaba bimukolebwako naye kusinzira nga bwendaba ekibayisa ekintu kimu president tayagala ekibiina bibiri nga bibiri tayagala ekibiina kyeyawayawulemu nga bwe kyamaze dda okweyawulamu ekyokubiri yandiba ng'ayagala akole concession agambe nti Kadaga gwe tuleke lekawuranya agende mu maaso n'okubwa speaker gwe tukwe bwa vice president ne Kadaga yamaze dda okuvaayo n'akyatura mu lwatu nti timugeza ni mukyatura nkiva mu kamwa kamwe timwagala kumpa bwa vice bwe bamwagala kumpa bwa vice mu buworo omuntu wammwe nze njagala kulembera esiga lyembadde nkulembera yo Kadaga Kadaga tosobola kumugamba nti omuwa bwa vice nakukiriza lwa nsonga amanyi obwa vice amanyi obwa vice n'obwa speaker ekibutegeeza byombi birabimanyi amanyi nti obwa vice mu Uganda just kinyumo yes bamanyi nti kusaagasaagamu atunulira ku sekandi eyali gwe yaddira mu bigere sekandi omulimu gwe gwakuziika ate nga kituufu ekyo yes yatwala zi wheels yes ekyokubiri omuntu bw'abanga yamaze dda okufumba n'atandika okwebegerako si kyangu kumugamba nti agende mu ddiiro bamuleetereyo emmere Kadaga esiga lye yeyebegerako kati ate agenda afuuke vice wooli batandike bamubegereko ekyokubiri Kadaga amanyi ekyabadde akola Oranya amaziza Oranya deputy we omwaka mulamba nga takulembeddeko nga takyerinzeko session na denege so okudeputizinga obeera okuba assistant w'omuntu akimanyi bulungi waliwo abadde akimukolako amanyi byamukoze nga tayagala bamutwala erinamu mukimukole tekisoboka ekyo so Kadaga oyinza okugamba alina emputu naye emputu zo zirimu ekitangaala zirimu amakulu akimanyi nti amasiga agafuga gavumenti gali 3 legislature ekyakulembera judiciary olw'omusajja owinyodolo kyatadde ku ttaka ekyakulembera ne executive ekulemberwa president gali amasiga 3 akulemberako limu naye ku luno oyagala omuteekaawo abeere president femu
mu constitution yafe wa mikoro. Okay. Wa mikoro. So ngabwe mbagamba Kadaga orutaro urufuse rwa mutawana. In fact urutaro rwa Kadaga bwobo yagara kutegeera nti werutuse group ya Oranya eringeri beaten totally kwe kutane ko kwagoro kwita speaker nti jangu Kadaga muje tuwayemu jangu tuwayemu. Kadaga yamara da kutegeera NRM enkora yayo. NRM yachuka sere yedeje twawagiranga eje baba itanga cyankwanzi ngayendiga kati yakono ya bode nnyo. Kadaga yamezida kuchitegeera nti nobwe banabayita museke seke sebera kwekubana nesarawo. Kadaga ajja kugana ajja bakubire mu parliament chovora batambule gwanga lyona kati bo NRM cheta yagara okuswalira mu parliament chovore eyagara orutaro erumalire eri mabbali. In fact nzo mukuraba okwange ne oranyengeri jja kutemwe ebintu bino orabanga atidde kubanga omuliro gwa Kadaga guba gezibe ngumi akuba mu maso woka apakati no kudown za kuba Oranya Oranya murabanga Oranya yakugamba nze I even don't know what is going on. I'm still working what is going to happen in SEC. No campaigning ababe ntibakuba kuba amasimu kubakubira ku bantu n'abantu ne babaswaza nti niwaye totumanyira ejo twitawa nga muno atarage gwanga lyona asisinkana abaka rondebwa ate mwana wato abantu bagenda ne banyoma abantu bano abakakubwa abano abakadde abakadabe she bakoledde Kadaga kusindika message eri bana abawangudde babagamba nta fetu twagara omuntu speaker atafugwenga ngendiga ye message je batwara kati ate group ya Oranya erina abantu abatsingo kumurwanirira ate bo ekibi kya Oranya nga basingo obungi bakube nga bakulemberwamu chief whip nankabirwa eyakubwa nankabirwa nobwe bakuleta mu parliament president nakukomyawo nofuka ex official togenda kuronda era Kadaga kyakozesa nagamba nto yo mumuleke abamalira biseera ayogere byatamanyi nokulonda tagenda kuronda nobwe bamukomyawo kubanga yatambuza kiri ekyogamba nti Kadaga museki ruli mu 2016 nti seki yatesa negamba nti Oranya rekera Kadaga mare emyaka jo 10 gode ngemyaka 10 jiwedewo Kadaga yacheganye bayinza kwa bachogerako neti bakora ndagano bagambe it is 110 agreement. Kadaga kugamba nti bako it was a verbal gentleman's agreement. It was verbal. Kato muntu bwajegana atona mukorachi bayinza kwa bashogera ko bwogeze bwe batyo nibagenda Kadaga yabeganye mureto Kadaga bagamba mureto bujulizi tibabulina nti twashogera ko Kadaga kugamba nti kisoboka yeche yarategeza bwashi bari bagara agende ngatarimo na myaka 10 ngabona ababade bajja ku bwa speaker bona babade bakora emyaka 10 yeche yagana yeche yarabuza bwashiye. In fact n'urutaro rwa 2016 rukutegeza nti Kadaga bari batandikada kumuyekera bamuje ku bwa speaker abenjogera ko bebani ke kakunda kari mu NRM akumutawana kari sophisticated akagara Oranya abere papeti wabo kwanga Oranya bamumanyi bagara bamukozese eche bagara. In fact Kadaga echaletera Kadaga okufuka sone kuruda rwabara batamwagara Kadaga yakora president tagenda kwerebera mu parliament. NRM mu kisere cyo ya secretary general yari achari right honorable prime minister Amama Mbabazi yene president beko bana nga bagara bagobe
ba MPs abana barabari bagara ebyali NRM ngabwe yari evude ku muramwa ngabogera ku bubbi nachi ngabagamba nti timwali byogeredde eyo kubanga yorongo forum mwalize mukokasi ni mubyogerere muswaza buswaza ekibina right on na mambabazi ne president ni beko bana njita kweko bana kubanga nkimanyi nali active na manye chaliwo ni beko bana ni babagoba mu kibina bwe babagoba mu kibina right on na mambabazi na puta ne constitution na gama nti bwe tukugoba mu kibina ne parliament oboje vamu ni bawandikira Kadaga ntabo bave mu parliament bana abana omuyensereko Muhammad owokubiri Winfred Niwagaba owokusatu Yetinka Simire owokuna Yonuwese Mbaburi Sechikubo Kadaga yagana nagama nsigenda kubagoba NRM nebagoba ku ruling position omanye parliament yafe yakolebwa nge ya Bungereza waliwe nju ibiri zoka opposition ne rwa ruling party ni babagoba kutura mu ruling party Kadaga yabatekerako akantu mu masoge yabatekerake emeza we baturanga jaita no man's land we baturanga abana wabule cyayamba Kadaga mu kisere cyufene yatukuba Kadaga ne bawaba ne bagenda mu constitutional court constitutional court ne bagoba ni bagenda mu supreme court negama tikisoboka omubaka yena kastamara kurondebwa nubwo aba wakibina gundi ekibina kisobora kumugoba mu kibina cyaco nete basobora kubaja mu parliament supreme court mu kisere cyo mwana wo supreme court yari cyari namuka munyenye nekat kona kawedem kubanga yiwe nkwijanti yari cyari namuka munyenye ngo oraba president abiri mu ne right on na mambabazi fabari bamanyi amanyige yarina naye ni barulinga against their will ni baremeza mwaba baka mu parliament kati eyo resistance Kadaga je yatekaho nabatekara ko kintu cyari tikibanga unagama ndumusigaremu ne supreme court ne mu proving right bekanga ne bagama ntubwe tube turi ne kintu cye twagoro kuhisa mu onu mucyara yandi tukuba kati kuvorwe bamuteka bagara bamujeko ngabwe mbagamba mwiza kwebuza nti onu wa NRM bwachi tibamwagara kini kisanja kigenda kuba kya mutawana mukurabo kwange kirimu na succession bwebanga yakubera wo atenga nkiraba kurundu nobwe munebuzabuza abantu ba NRM nobwe munekora ngendiga bwebanga timwogede ku succession you will all perish so enzo mukurabo kwange succession yandiba accompanied by favorite laws that are going to be made in heaven's parliament yeshe barabanti Kadaga yandifuka uwempute ribo natabayisiza muke bagara echo cyo cyenda ba now nupo nabo opposition bayingirira muwa era rwachi bayingiramu ekike kikuba banabya bufuzi abo mu Uganda abamu kati abavuma abantu nabavuma ba opposition. Now you see ebyobufuzi olina kubaza olina kuba calculative oranya wa NRM ne Kadaga wa NRM ne bombi ababiri bo aba opposition baraba Kadaga nga ali at least neutral aba opposition umukisa na balancing na wana baro umukisa wewe simurunji nyo ikiri yawo ne barabanti ni kabatana ne bareta oranye ebyawe biba biwedde kubanga bakira ba oranye nti yandi ba puppet ya mutawana asobora no kuba mu mukisa ogwo kukora ki ogwo kuba mu mukisa bogere now echo kubiri opposition bamaze dokura bamanye gabwe ge balina umukuronda mu parliament kwesigamye ku kintu kimu numerical strength ekibine kiri n'abantu abangi
kyekireta speaker in fact kyekireta ne deputy kyovura babwora banganda ne Sebamara fabana byabufuzi tubasekerera bakozesebwa bukozesebwa baza ku dividing abuli yes baga in fact abantu banji benjogera nabo nokusingira abantu bo bamaze dokukitegera ngande cyariko ne Sebamara cyariko ngabo ekibagara bagare divided opposition obururu babugabanyagabanye jukira bajja kuba bafiriza omuntu omuyeka Kadaga kubanga Kadaga are rest assured oraba opposition kumpi bwe baba 10 cyenda ba Kadaga kati nganda bwa sarako ne Sebamara na sarako nga oranya awangura Kadaga kubanga bajja kugabana so orusi nganda bwe tumugamba nti ogude mu katego ko mutawana erokolera oranya orusa nyiga nese Bamara yo nubwo tumwogerako kubanga oraba mawa mulese nga rwanirira muganda oranya umucyo uri mune nti nabo gendo kwecureko Sebamara bwa tasobora ayinza butasuko bururu busata akake n'akabantu ababiri wewa abandi bangabengu kubanga Democratic Party eri nababaka mwenda mu parliament musanvu kwabo bainare bachaguranye bayitamu kumanyiga chaguranye wabaranga bari na kadi ya DP so ba DP mu biwandiko ba DP official naye mu nkora mu njogera bachaguranye tatore cyo kurabira ko cyahona rebo rutamaguzi ye yari campaign manager wa NUP mu gureta ruwero ngawagira cyaguranye Sebamara tasobora ku nayogede ko ne mukwano gwange ona rebo rutamaguzi ni mugamba nti nayenga ngamwe aba DP Sebamara nakubera ko kasimu nagamba nti akimanyi tasobora no kujinkubira wange sisobora kukamuwa asaga busaga bamukozesa muri ninsirika ninkuba mu ngo nti ababaka bategedde nti bali babakozesa bukozesa oraba nganda yatuse no kuvumagana ne mwijuke wa FDC ngagamba nti mwijuke Kadaga goriko na kuselectinga obere commissioner wa parliament nena atulira appointment iyo myezi mukaga mwijuke ya mugambye nti byori ko byapa aya mufoka Kadaga oyo wa FDC stiyo gwaro mumanyi wa FDC yo mukuba campaign managers ba Kadaga. So NUP is very calculative. Ye engeri nababaka nkaga mwomu era bawali okuteka yo omuntu baba bekubesa simu kigere ekyokubiri nabagamba nti kyamaze dokuzulibwa nti honorable Kyagulanyi alina karandira kebyobufuze ne Kadaga kyovora basenyo nyikati omwogezi wa NUP yo mukuba campaign managers ba Kadaga awutikawedemu obo kyayagala ki obo kyayagala ki so nze nga bwendaba orutaro rwa Kadaga ne oranya akivemu nedda nga Kadaga bwayogera oranya bamu bwa vice babumuwe simple bamu bwa vice Kadaga bamuleke wali ngabyenzize mbagamba Kadaga agenda kuba kubise bintu bingi tosobora kuleta vice tosobora kuleta president nga musajja vice nga musajja prime minister nga musajja chief justice nga musajja deputy chief justice nga musajja Uganda Revenue Authority nga musajja Bank of Uganda nga musajja deputy governor Bank of Uganda nga musajja nga ebyo byonna nga teri mukyala ngoraba Kadaga agenda yoka agenda kuba bateke kotaka nze scenario ya gadi muwanike buwanisi president gamba abantu muwanike bakivemu kubanga Kadaga tacyasoboka nubwo namuyita Mr President no muteka rudawa Kadaga tacyasoboka cyoliko Kadaga agenda kuba kubira kufuro ya parliament ebyo munatesa musek byapa kubanga seki mbamanyi ngona mujya kwekubana Kadaga chovore bya sector agara kubiuliza gwe munagenda mu ekyankwanzi mujja kwekobana Kadaga tagenda kubikiriza
obwenyi kaba kwatagane ku furo ya parliament orabe. Okay, wewa. Choriko Kadaga alimu no Bobi Wine bagamba nti Bobi Wine alinga Mezaya, alinga Laddu, alinga waya masanyalazi. Yes, Kadaga zenga araga nga arwanira kumpi buli mubaka Kadaga wa parliament, regardless of anybody's political affiliation. Kadaga yomu kubagenda okuraba Bobi Wine nga akwatiddwa, I mean nga asibiddwa, abantu nibewuunya. Kadaga yomu azenga ngoraba alinga ayamba ono mukwano gwa Bobi Wine ono w'emityana katali bweru oyo gwe bakuba nga musota bakamukuba mugumu. Nange simanyo bali naburamu bwa muntu zake yagamba nti bankuba ndinge kisota nze nefunya bwefunya ne bakuba baroza nti nafa nesijja kufa zake mutyo buramu bwalina. So ngoraba engeri jaze nga ayambamu no kusingira ddala ku foro ya parliament bwe baba bateesa engeri jaba balansinga gweyogera oyo wa opposition ono wa dipo no bonanga abawa aba opposition shebekengera eri oranya ainzo kalimika inzo gwa side muyoka ebo bagamba nti oranya no mu bwa speaker ayinza no kukubiriza parliament ngari mu state house kati bwebanga bamaze dokukuraba ngolibo kubanga oranya babade naye oruma badaba kubiriza bamumanyi enkubirizayi owaffe tuli naye orugero rugamba nti ibare liwarebire tilitafuka nga makuru gacho nga bwoba olima kastora bejinja ate nkumbi yo jolimisa ebya techayononese bategenda kulitema kwanga omaze you have already seen the stone in advance orijawo buja no kwate nkumbi yo nolima bulungi oranya bameze kuraba ejinja liyitibwa oranya mu ndimiro nga balima ababaka ba parliament bamaziza kuliraba bagenda kulijawo balyoke balime bulungi oranyogenze. Lwaki tuvano nakolwa lero ukaruga otoyanzizo atwada analysis ani is likely to be the next speaker in the 11th parliament. So Kadaga tukwegaza buwanguzi obano olanya buwanguzi yena katonda Rwanda tewali mukulembeza a very stand. In fact nze siwagira Kadaga kubanga nze nabagamba ko nti President Museveni atukora bubi buri muntu akwata akafoko namu gwanga ayagara kafireko nesi muwagira nayenga muwagira kati oja kusanga nga muwagira ni principle ngamati afazari mubi ayagoro kafirako nabo nabagara kubufirako naye kano kakatware akulembere parliament atena chenza mukubya rugaba no kwecho ngatumaliriza nti Kadaga yenga omuntu byakoze abikoze naye ate all the top 5 sectors of the government of Uganda, they are being led by men. Yeah, ate nechirara Kadaga no taswaziza Uganda internationally, both international and nationally a performance bulungi ngo abadagenda mukunga nezebweru ngoraba Uganda shininga ngeita mu Kadaga wona chachoga juzi Kadaga yasoma amateka yasoma in fact ye muchare yasoka mu Uganda kukora raw farm na makuru nze singamba de president Museveni ali mwademu ku magazine mugamba Kadaga ademu chwa winyodolo Kadaga ademu muchani owinyodolo afoke new judge Kadaga ebyo tayagara kati gogogende wa Kadaga kuba noruyi bwacho mutekeri ye wali wa mumara erisigadara agaziganga speak katoyagara kumuteka mu byamaze to kutabanguka abiterezi owaye tuvewa no kubachira bikaddala chinzo butasoboka naye ategwe voting akaluluko batandike nakako akaruluka Kadaga yakubawa aja kubawangura nza kange simaje kanagwa
poza kaka remix oba go yakawaddani nange simanyi oba tedi akawaddani nange simanyi ngamuwagera spiritually kubanga ate mu parliament na ugweno to wayogenze nayo nati kakati akafika satusabira mu moyo katonda ngatiking ekyo nakyo kikuru kikuru katonda ule nye sala z'abantu banga ngaffe ate effe bakubire kikopo kadaga kakati nechera media wonna mukoga mikwano kyaffe bakwebaziza nnyo ne batugamba tino tukugambe nti ku nsonga ezinda mu ggwanga naddala wano abaana abali ebula abali mu kubonaabona basaba eddoboozi lituuke eri government abaana babajja wano ng'abanebba batuliranye abatokutwala abaana ebulaaya bava eno amasaniza miliyoni 3 per month ne ba mitwalo 80 per month at the end of the day babikoyi tujja kuleetanga mulamwa mbayambeko amin mbugirereko kale akome atakumira mpeera program ya femu tune program eddako nga tuwa yawayamu uko biki ebinda mu nsi biki ebiddako okuyamba ensi yaffe Uganda tusobole okutambula tuyanziza nnyo mikono gya family www.ug atule bitokoseddwa kwamu ne Kakoma omusajja alombeddwa agabe mikisa ogatana bakuzaala muyitireko amasomo gakwegali awo mubere bulungi mwera